أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فيا عباد الله، أوصي نفسي وإياكم بتقوى الله عز وجل والسمع والطاعة كما يحب ربنا ويرضى. آمين آمين. يا نعم المولى ويا نعم النصير. أتنرز وجتي والله سبحانه وتعالى وجتي والله أتوانغ أززنا تساق الساوة إنونغ أترين بردوا بلام تمساوة وجتي والله السيبي إنجلاني مرين بي اليوم بقى صلى الله عليه وسلم ويوم بقى صلى الله عليه وسلم يتقونا n'amaanyi gonna Allah ge yamusobozesa okuba nti atakabana nago ne tutuusibwako eddiini eno ey'obusiraamu. Eddiini etaliseeyo oba etalikaayo kintu kyonna mu ebyo byewandyetaaza okubeera ng'ofuna ng'omuntu. Nawe kityo baganda bange ab'ebitiibwa, twekwate ku ddiini eno obusiraamu, tubeere nga tukolagana nayo mu nkolagana esinga okubeera ennungi, tubeere nga tweyagala nayo mu nneeyagala esinga okubeera nga nnungi. Olw'ensonga teyina kintu kyonna kyekulekeddeyo okugyako nga eyakikutuusaako. Nabwe kitabe bitiibwa, mu mbeera eno biidhinihi rrahman tugenda ku hadithi eyaffe ey'39. Insha allahu taala, hadithi eno nja kubasaba okubeera nti tugiwuliriza n'obwegendereza. Obaoliawo erimu ebintu bingi nnyo ebitambula n'obulamu bwaffe, erimu ebintu bingi nnyo ebitambula n'obulamu bwaffe ng'omwana adamu yandibadde yeetaaga okubeera ng'abitegeera. Hadith an abihu an ibni umara radiyallahu anhuma, hadith ejjibwa ku Abdullahi ibni umara, okusima kwa Allah kubeere gye bali bombirire. Qala, yagamba, أخذ رسول الله صلى الله عليه وسلم بمنكبي ومبقى صلى الله عليه وسلم يانقوى تقوي بيقى بيقى بيانك فقال ناقامبا كن في الدنيا بيركن سكنو كأنك غريب نقولينغا أومغني أو عابر سبيل obanga olinga omutambuze. Naam, beera ku nsi kuno ng'olinga omugenyi au abiri sabirin, obanga olinga omutambuze. Ebyo bye bigambo by'omubaka sallallahu alaihi wasallam eri sahaba ayitibwa Ibnu Umar, yamukwata ku ibegabega. Ebyo nno abo basahaba ridwanullahi alaihim gye twazze tuva emabega twaboogerako, era tetulina nsonga lwaki twongereza ku ebyo bye twayogera. Nabwe kityo, ekimu ku birungi awalani bw'oba otunuulidde ahadithi zino oba hadithi eyo, ekulaga nti omusomesa yenna bw'obeera ng'olina ekintu ekirungi ky'oyagala okubeera ng'otegeeza abantu, ng'oyagala kukibategeeza, babeere nga omuntu ekintu kwe gamba kimuyingira, mulimu ensonga z'oteekeddwa okuba ng'oba oli awo ozikola. Ng'esooka kwe kubeera ng'omuntu omusemberera ne weewaayo n'osobola okukola kyonna ekimusembeza obwongo, n'osobola okukola kyonna ekimusembeza obuki obwongo. Namwe kityo mbaka sallallahu alaihi wasallam yakwata ku kibegabega kya Ibnu Umar ng'amutegeeza ensonga entuufu, n'amugamba ensonga eno. Naawe osobola okukola ekifaanaganako ng'ekyo mu kuba ng'olina omuntu gw'oli baako oba gw'olina ky'otegeeza. Ekyokubiri, n'okukubira omuntu ekifaananyi
ku nsonga gy'omugambye n'okumanya obukulu bw'ensonga eyo gy'oba omutegeeza. Nawe kityo ikhwani baganda bange ab'ebitiibwa, omubaka sallallahu alaihi wasallam yategeeza Ibunu Umar n'amugamba nti kun fi dduniya, beera ku bulamu buno obw'ensi ka annaka gharibun, ng'olinga omutambuze. Omubaka sallallahu alaihi wasallam yali atambula naye n'amugamba n'amukwata ku ibigabiga, naye yakozesa ebigambo omubaka sallallahu alaihi wasallam ng'ebigambo omwana adamu bye yandyetaaza okubeera nti oba oli awo naye bikugamba bimuathara, n'amugamba kun fi dduniya, n'amugamba Abdurrahman Abdullahi ibn Umar beera ku bulamu buno obw'ensi ka annaka gharibun, munnange ensi eno bw'oba ogizzeeko togifuula kisulo kyo kya lubeerera, togifuula w'ogenda kuwangaalira obutavaawo, oyo bulungi awa abiri sabiirin, beera omuntu atagenda kubeera mu kifo ekyo ebbanga lyonna wabula omuntu ayitawo obuyisi ng'atambula. Ebigambo ebyo bw'oba bitunuulidde biragira ddala omuntu okuba nga yeesonyiwa edduniya n'akolerera akhira, n'akolerera eyo gy'agenda okulaga. Oyo nno gwe twogerako abiri sabiiri. Olw'ensonga omuntu Nabi sallallahu alaihi wasallam yagamba nti abiri sabiiri, ajja mu kitundu n'ayitamu buyisi n'atambula n'agenda. Amma algharibu, omuntu ali gharibu ajja mu kitundu n'abeera nga yajjirisu atuula mu kitundu ekyo, lakinnahu gharibun, naye nga mu butuufu alabira ddala nga tajjamu kubanga siwaamu. Kyava agamba sallallahu alaihi wasallam kun fi dduniya, munnange musiraamu munnange beera mu bulamu buno obw'ensi ka annaka gharibun, ng'olinga omuntu azzeewo obuzzi atamanyikiddwa awa abiri sabiri. Ekyo kye tutegeera mu hadiisi eno, ekisookerwako ddala kwe kubeera ng'okimanyi nti obulamu bw'oliko obw'oku nsi munnange bulamu bwakulekulira, bwakulekulirwa era ojja kubeera ng'obulekawo. N'olwekyo weesibirire entanda yo egenda okukugasa oluvannyuma lw'okwabulira obulamu obw'ensi eno. Ekirala wa adamu rukun ilaiha, ensi togyesibaako. Lwaki? Olw'ensonga mahma taala bika lumru, ensi eno ne bw'onaabeerako n'obeera ng'emyaka giwanvu egyenkana gitya, fa inna ma'alaka ila mufaraqatiha, mazima obuddo bwo n'ekijja okuddirira ensi ojja kujawukanako. Wamahma azumati dduniya, ensi ne bw'ebeera ng'ojagadde nnyo n'ofuna ebyobugagga byenkana bitya, yabuka haqiran, egenda kusigala nga ya bunyoomofu. Nawe kityo ensi eno laisat bidaari sifaa wa sururan daima, si kyekifo omuntu kyagenda okubeerako nga yeeyagala nga musanyufu ebbanga byonna. Wabula munnange ensi eno erimu embeera bbiri, ojja kwesanga nga ba'adhu min al ayyami anta masrul, oli ku bulamu buno obw'edduniya ng'oli musanyufu. Makhfufun bihusnaini, ogenda kubeera ku bulamu buno obw'ensi ng'ekiseera eky'okubiri oli munakuwavu. Omutontomi omu bwe yali ayogera mu bigambo bye yagamba, la tayiba lilaishi madamati munakasa ladhatuhu biddikaari lmauti walharami, yagamba nti nno tewali bulungi bwonna mwana adamu kubeera ng'awangala ku nsi kuno ebbanga lyamala ng'ensi agenda kugivaako. Obuwoomerevu bw'ensi eno enkomekkerezo yaabwe yagalagaana kubeera kufa na kuzikirira kuggwaawo. Idhan
Nabushi munganda wanga mpuliriza kubigambo vyo mbaka sallallahu alayhi wa sallam biatu gambi ntimubere mu dunia ngamulinga batambuze mbera ekujireta no wanga alambula mwensi ngagwela vya dalati ensoge nda kujibera ko bera kunsikuno faka annaka gharibun ngolingo muhise la ta'arifu ahadan toina kogwo manyi wala ya'arifuka ahadun ilanga tewali akumanyi bila kubulamu buno obwensi nga okakasa toina kogwo manyi ilanga okakasa tekulika akumanyi osobola okukolerera ebintu ebigenda okutwalira Allah bila abiri sabirin omutambuze omutambuzo oyo la tannu il iqama taina wasubiri imirira n'agamba nti kambeere mu kifo kino nabwe kityo baganda banga abebitiibwa imamu Nawawi rahmatullahi taala alaihi yagamba mu bigambo by'omubaka sallallahu alaihi wasallam ebigambo ebyetwogeddeko mu hadithi ebyeyagamba ibnu umar n'amugamba la tarkun ilaiha wala tattakhidhaha watana munnange ensi tolowooza nti ogenda kwerako togifuula kwewekwate nnyo era munnange togifuula ensi ogamba obutuuzi obwannamaddala era togezaako ne weerimba n'ogamba nti nze mu nsi muno ŋŋenda kuwangaalirako sigenda kuvaako era teweeyisa mu mbeera okujjako embeera z'oyo omwana adamu azze mu kitundu nga teri amumanyi ng'ogenze mu nsi yetaliiyo ng'abantu bonna b'olaba olaba bonna bakulaba ggete bw'obubeera mu duniya eno eduniya ekulaba eggete naawe ogiraba eggete nga owankawanka oli mu mbeera egamba nti yarabbi gendi si waffe wabula neetaaga okudda ewaffe ekyo ekigambo kya mukadde waffe Salimaani Alfarisi radiyallahu anhu agamba nti amarani khaliri mukwano gwange omulungi yandagira sallallahu alaihi wasallama naŋŋamba yagamba nti nno alla attakhidha min adduniya illa kamataai rakibi agamba ensi eno sigyefuuliramu era sifuula ensi eno okugjako akatugamba okugifuula ng'omuntu mbere okugjako mbere ng'omuntu ayina ekyebagalo kyagenda okwebagala ale ekiseera kituuka akiveeko omutontomi omu kyava agamba atabni bina al khalidina wa innama yagamba nti nno muzimba ebizimbe ne mbeera nga mulongoosa edduniya nga munnanga edduniya bye muzimba byakubeerawo byaba lubeerera na lubeerera wa innama maqamaka fiiha law aqalta qalil naye nga amazima singa oba okirowoozezzaako mu bwongo obwo ebbanga lyogenda okumala ku dduniya ttono لقد كان في ظل الأراك كفاية لمن كان فيها يعتريه رحيل من عند جب مريد أبو مليزي أيها النابات الدم تسيكي ذاتي مريد أبو مليزي وكمانيا انتن بانغا نوري وانغالا لتي أغين دخوام تسيكي ذاتي ومتنتن مناغا ما ترجو البقاء بدار لا بقاء لها omwana adamu n'obeera ng'olwanirira okugamba nti nze nja kusigala ku nsi nja kusigala kuno ku duniya la baka alaha okutaliiko yadde woolina kusigala kyava amugamba nti wahali samita bidhilli ghairi muntakiri wali owuliddeko ekisiikirize ekibeerawo ne kitavaawo faha anta wallah musiraamu yenze yeggwe edduniya tugiriko nga tugenda kugivaako nabwe kitaba ebitiibwa mu hadithi eno y'omubaka sallallahu alaihi wasallam mulimu obujulizi obw'omwana adamu okubeera nga tabeeramu abo abeerowoozaako okuwangaalawo wabula babeere nga batakaddama tawuba
baberenga yastaadadu lmaut, banange tweteekateekera okufa. Fa inna amal falyaqul inshaa allah, omwana namu yenna akakasa nti naagenda genda, ebintu ebisigadde byonna gamba bugamba insha allah. Olw'ensonga tomanyi oba onaabikola, olw'ensonga tomanyi oba onaabituukiriza. Awallah, muzunulire olwaleero edduniya, ab'ebitiibwa olwaleero buli lunaku bil aqali akatono ennyo, abaana abafa wakati w'emyezi egyakazaalibwa n'emyaka 25 babeera wakati w'emitwalo 30,000, emitwalo 3 buli lunaku, buli lunaku. Kamda fanta bamekame muziise baada kalil, emabega wano wabaddewo ennaku 3 baba 2 emabega. Akhuna wa sheikhina, mukadde waffe, sheikhe waffe, sheikhe Rujja yazaala omwana teyawangaala naye yatta ennaku. Alastum, si yemmwe abaamuziika, si mmwe abaagenda enkowe ne muziika? Bw'abeera ng'omwana wa sheikhe afudde nga sheikhe waakusomesa, wama baalu anta gwe atali sheikhe, gw'olowooza okyalina obulamu ku dduniya? Ab'ebitiibwa nantabe, omubaka sallallahu alaihi wasallama yaqul kun fi dduniya, musiraamu gwe beera ku nsi kuno ka annaka gharibun, olinga omuntu agudde mu nsi etategeerekeka. Gy'oli si wammwe tobitegeera, oyagala kuvaayo ogende. Ewa abiri sabiri, banga zza okuyitawo obusuubuzi ogende. Abaana okutuuka ku myaka 21 bameka olwaleero abayingidde mu malwaliro nga balamu, ne bavaayo ne wallahi nga tebasobodde kufuluma ddwaliro? Bameka olwaleero abalanga abalangwa? Bameka olwaleero nga basigazza essaawa bafe? Bameka eddakiika eno wenjogerera nga bafu? Kun fi dduniya, wallahi beera mu bulamu buno obw'ensi kaannaka gharibun, ng'olinga omugenyi, omugenyi musiraamu munnange. Ensi eno, ensi eno la nadiri mata narhal min annasi man yalabu maa atfalihim mata, tetumanyi ddi lwe tugenda kuva mu bulamu buno obw'ensi. Wallahi tetumanyi. Min annasi, mu bantu mulimu abawadde bazannya n'abaana baabwe, maata, abaana bafudde, abazadde bafudde. Musiraamu gy'oli ku kyeyo gy'okolera bameka be baakatwalira mu ssanduuke? Naye munnange embeera yonna wallahi tetugiizeemu. Omutontomi omu kyava agamba nti alqayis, ayitibwa omugezi, man daana nafsahu wa amila lima ba'da almaut, yoyeyeemu eyeekumaakuma, yeyeekumaakuma ne yezza engulu n'abeera ng'akola emirimu oluvannyuma lw'okulaba kwabo abafudde, n'agamba aya subhanallah, musiraamu nange ŋŋenda. Bameka abayingira mu malwaliro okubajjanjaba akalwadde kamu ne bavaayo? Muganda waffe sheikh Ashraf Kayira, mwennyina, mwennyina alwalidde wiikisi 2 agenze. Musiraamu atudde ku mabbali awuliriza, mutoowo agenze, teyalwadde. Musiraamu ogenze okumuzuukusa, tazuukuse. Awallah, mu myezi 2 abaana abato be twakaziikako, just baana bato. La naudu
tetusobola kubabala ab'emikwano, ab'enganda, tugenda kubabaliga olaba ataliiwo, tugenda kuddyowo olaba ataliiwo. Akhi Karim, muganda wange ampuliriza, kun fi dunya, beera ku bulamu buno obw'ensi ka annaka gharib. Qala Ibn Daqiq, Ibn Daqiq yagamba nga tunnyonnyola ebigambo ebirala bino n'agamba, qala al-imam Abu al-Hasan Ali ibn Khalf, yagamba imamu ono musharhu al-Bukhari, yagamba nti qala Abu Zinadi, Abu Zinadi yagamba amakulu ga hadith eno, omwanadamu okubeera nga alina oba okubeera nga yeekomako ennyo n'okugendereza ddala okwagala okweraga nti wa mu nsi muno tagenda kugivaamu, n'okwagala okweraga nti ye mu mativu n'edduniya, n'okubeera ng'omwanadamu alwana nnyo okubeera ng'akolera edduniya. Abul Hasan yatunnyonnya n'atugamba nti ku nsonga eyo oba tulidde ebigambo bya mukadde waffe, mulimu okutunnyonnyola anna algharibu qalilu limbisaati ila nnas mustawhish minhum, yagamba omwana adamu azze n'atuuka mu kitundu obutuusi nga mupya atya munnange okubeera nga yeetabika nnyo n'okweyingiza ennyo mu nsonga z'abantu abo baasanzeemu. Izi la yakaadu yamurru biman ya'rifuhu, omuolyawo bw'anaayonoona empisa ze asobola okuyita ku mwana adamu amumanyi, wa yan'as bihi wa yastakthir min mukhalatatihi fahuwa dhalilu khaif, ekyo nno bw'anaatuuka n'abeera ng'abayingiddemu abaseesedde kigenda kumuleetera okubeera nga ebbanga lye lyonna ayagala okuwangaala n'abantu abo bw'aneeyingiza mu mbeera zaabwe, na bwekityo mu dduniya abantu twerekereza akhira ne tugamba tekyatukwatako ne tusalawo ne tubeera nga edduniya tugifudde abantu baamu abannamaddala ebintu by'edduniya n'ebitutwala naye wala yagurannaka alhayaatu dduniya, bannange musiraamu gw'obulamu bw'edduniya tebukulabankanya. Kyavadde no maaso n'agamba nabwekityo omwana adamu omutambuze tayina kyayagala mu lugendo lwe okuggyako amaanyi g'akozesa n'obugumi bw'ayitamu afune ebyengero ebyo ebigenda okumuleetera ng'asalawo olugendo aluveemu, buli kiki ekyalina okugyamu illa zaadi wa rahilatin yuballighanihi ila baghiyatihi min qasdihi, tayina kyayagala okugyako entanda yokka egenda okumutuusa emutambuze ebeere nga emutuusa ku kigendererwa kyaddeyo ewaabwe gye yava. Wahadha yadullu ala ithari zuhdi fi dduniya, ekyo nno kituraga nti twandyetaaze okubeera abaana adamu munnanga aweewaayo ku bulamu buno obw'ensi ne tubeera nga tubwesonyiwa tukolera akhira olw'ensonga tetulina kye twetaagamu okuggyako ekyo ekigenda okututuusa eri Allah subhanahu wataala mu lugendo lwaffe. Nabwe kityo baganda bange, omwana adamu omukkiriza la yahtaaju almu'minu fi dduniya illa akthar mima yuballighuhu aw yablighuhu, tayina kye yeetaaga mu dduniya kuno okuggyako ekyo ekigenda omusomusa kimutuusa eri Allah. قال لعز علاء الدين بن يحيى بن هبيرة مكد وفويو لعز علاء الدين يا غامبا محدثينو مليمو اجيكا كاسابو بوجي تنوليد امبك صلى الله عليه وسلم يتقبل زنيو قبيل انك نتشبه بالغريب, كيف انا غني زنيو مونتو الزمو بلامو الزمو كفو وفد مقوانغل نوغينا مقوانغ الدلات مليمو انتو ينقو ماني mu butuufu otuuka mu nsi eyo nga weetaaga kubeera wekkola ebyokuyingira nsonga z'abalala olw'ensonga bw'aba ayingidde mu nsi etali ye abantu baamu tebamuyingirira ate naye tayingirira mu bintu bitabamukwatako
tolonda, tokola ki, oyalungi, byonna obyesonyiwa. Era takuwa kubeera ng'abantu abo bamulaba ku bubumbwa bwe, mu nnyambala, mu nneeyisa, mu buli kimu, agamba nti ekyo Allah kiya, eyo embeera gye nzijiddemu mu nsi muno kangiwangaaliremu. Kubanga nange kwenjawulirwa nti nze siri wa muno. Ekikwawula nti toli wa muno sinza Allah okolera edduniya. Okolera edduniya eno gikolere, obeere ng'okola ebirungi ebiriko ebikutwala eri Allah. Nabwe kityo omwana Adamu, omutambuze la yatakhidhi dara. Tetekawo ensi tagifuula muzimbu mwagenda kusula. Wala yaldi fil khusumati ma'annas, teyingira bintu bitamukwatako. Omusanga yakayana, yalwana, yakola bwati, omutambuze si bwabeera. Omutambuze si bwabeera. Nabwe kityo baganda bange ab'ebitiibwa, mu buli mbeera yonna mwe tuwangaalira, mu bulamu bwonna mwe tuwangaalira, ebikolwa byaffe byonna bye tukola, tubeere nga tweyisanga ebifaananyi ebyo by'omubaka sallallahu alaihi wasallam bye yatukubira. Olw'ensonga omwana Adamu okubeera ku nsi kuno munnange ng'alinga omutambuze, kyeyagalwa nnyo, bakyagalwa nnyo eri omukkiriza okubeera ng'akiri. Ensi si butuuze bw'ogenda kubeeramu. Ensi si kifo ky'ogenda kuwangaalirako nga togenda kukivaako. Baganda bange ab'ebitiibwa, ebigambo bingi tuzze tubyogera nga tubyesomera, nga tulaba, nga batulaga abamanyi, nga batugamba nti edduniya eno, edduniya, wama adraka madduniya, kiki edduniya, kikyeri? La dduniya illa hakir, teri kyeri okuggyako okuba nga yanyomofu. Mama, ne bw'onaakikola otya n'owangaala, emyaka emeka ogenda kuva ku bulamu buno obw'edduniya? Ne bw'onaakikola otya n'owangaala, emyaka kakadde ojja kuva ku dduniya? Ne bw'onaakikola otya n'ofuuka kyonna ky'oyagala, ojja kuva ku dduniya? Ate edduniya egenda kusigala nga nnyomofu. Tuziisa abantu bangi. Olwaleero mukyala Ssemujuba Mulanze yafudde, yabadde azaala. Nabwe ebikyo mubadde muludde ebbanga mumuwulira ali ku leediyo asomesa, ye byonna mubiraba bigu ebiri. Naye lwaki tetuyiga mu mbeera efaanaganako bw'etyo? Aina al-uzama, abali beddawo abaali abasajja ab'ebitiibwa? Idha maatu al-uzama, ab'ebitiibwa babeera nga bafudde. Wassalatini, n'abakulembeze, aina nahnu, fetuliriddawa? Maatha kala Imamu Shafii ani al-maut. Imamu Shafii yagamba nti nnyo ekintu nga kituufu, haqqun, munnange kituufu, naye nga bwe nkirowoozaako ndabanga ekitali mazima, naye ng'obutuufu bwakyo bulina okubaawo. Ha huwa al-maut, bannange kwe kufa. Kun fi dduniya, beera ku bulamu buno obw'ensi ng'okakasa nti nno tolinaako ddakiika, bal jarrati daqiqa bas, daqiqa bas, daqiqa bas, dakiika emu, katikitiki kamu, afudde, akomyewo waka afudde, naye nga gy'oyise olese ensi yonna ogitabangudde. Gano magezi nga kuwawe muganda wange nga nange ngeewa. Tujja ku nsi kuno ng'abantu bakaaba, nga basanyufu afwan, nga basanyufu, buli omu asanyuka, buli omu asanyuka. Wa anta tabuki, nga musiraamu okaaba, basiraamu twali tukaaba ng'abantu basanyufu. Wallahi ghadir dunya, bannange tuve ku nsi kuno, wa nantakilu ila rabbina, tudde eri Allah, wa nnasu baqun, ng'abantu bakaaba, wa nahnu masrurun, nga ffe abagenze eri Allah subhanahu wa ta'ala tuli basanyufu. Ekyo twetaaga ku dduniya. Ensere ne kutulabankanya musiraamu, na tetulina kye twenkana, tetulina kye twenkana, tetulina kye twenkana eri Allah subhanahu wa ta'ala. Yadde okwenkanankana ensiri obuzito bwayo tetubulina. Kakkana musiraamu, kola ebikukwatako musiraamu, noonya akhira musiraamu, kun fi dduniya ka annaka gharibu, beera ku bulamu buno obw'ensi ng'olinga omuntu azzeeko obuzi.
Echo nno bonabo kitadde mbongo mu muganda wango wekitiibwa ensi egenda kukwanguira nabo kitiibwa baganda bange abekitiibwa nkomekkereza omusomo guno ogwolwayo paati eno nga mbakubirizanga nange seerese tuwangale ku dduniya nga mu butuufu tulinga abatambuze hadithi eyo rawahu al-Bukhari imamu al-Bukhari yajogera n'olwekyo tujja kukomaawo omulundi gwaffe oguddako tujja kulaba ebigambo bya Ibn Umar byakozesanga ebbanga lyonna oluvannyuma lw'ebigambo ebyo n'olwekyo ensimbi tezikutwalaganya ensimbi tezikutwalaganya obulamu tebukutwalaganya ebyo byonna tugenda biraba mu maaso eyo tutunuulire biki ebitumalamu misikini nga tewali kye tulina tolina kitiibwa ky'olina eri Allah tolina maanyi g'olina eri Allah tolina busobozi bw'olina eri Allah tolina ky'oli situlina kye tuli illa okuggyako abantu abayita mu bifo ebinyomoofu mu mazzi amanyomoofu ne tujja kubulamu buno obw'ensi bwa natakabbara ne tubeera nga tutakabbala Abu Hurairata radiyallahu ta'ala anhu wa ardaa atunyumiza n'atugamba nti nali neebase nga ndi mu kirooto nga ndaba sheitaani sheitaani njibuuza ne njibuuza ku mbeera zaayo n'abantu yagamba nti mbadde emabega nga wannaasi yataallamuuna minni almaasi ng'abantu basoma kunza obwonoonefu nga basoma kunza okwonoona wal'an olwaleero ataallam min annaasi almaasi sheitaani esoma kati ffe tugiyigiriza obwonoonefu sheitaani etuuse ku ddaala erigamba nti nno a'uudhu billahi min sulaimaani sheitaani nga yeekingiriza eri Allah Sulaimaani olwaleero ffe tugamba a'uudhu billahi min sheitaani rrajiimu naye nga sheitaani yeekingiriza gwe kuba ekulaba ogibuza mu kugeya gwemmo mu kubba gwemmo mu bwenzi gwemmo mukola kiggwemmo emaali y'abamulekwa gw'olidde otuddewo otudde ofumye buli kalamu olidde ennyama y'abafu ogimaze ku dduniya maalakum wamaalana bannange ki tetuliko bahadihi dduniya bannange edduniya gye tuliko la qiimata laha teyinaka erina illa haqiir bannange nnyoomoofu tudde eri Allahu subhanahu wataala twagala tetwagala tetuyina lugendo lwetugenda kutambula illa wanahnu narhil ila llah la nadiri mata narhal bannange teri amanyi ddi lwagenda kudda eri Allah oyina essaawa oyina akatikitiki oyina buki wetunaaviira wonaamalira okusuuliriza omusomo guno wengumalidde ogwogera ne gwonaaguwa naaguwuliriza wajja kubaawo abakutuka gwolowooza mungu oyina kyomuwadde ekyenjawulo akulekewo musiraamu insha allahu taala tugenda kweyongera mu maaso ne tusaba Allah atuwangaze atuwe obulamu obulungi atuteeke mu banadamu abamutya abamugondera abamwagala abakola ebyo Allah byayagala insha allahu taala subhanaka allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfirullaha wa natubu ilayk wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.